Kakati the second point njagala obayamba mu ngegwanga. Trucks Sudan ze yazize ezobuunga. Nti abantu tebajja buli. Nino laba minister wa Uganda nga akugamba nti mu bukomye mu Uganda. Dispatch a team of food experts. If you have them, the so-called Santi Shabab. Southern Sudan. Southern Sudan again, mere tetukiridde bantu kujirya. Erimu obutwa. Yes. Kati ate babukomye. Ati bazikomye wo trucks bazikemye. Nisi wabu motoka ne bazocha. Ejjudde abanene libagwamu. Kakati nze kambabuli. You don't have experts. Intelligence is very poor. Intelligence is very poor. Bale ze chiweke mu Uganda chiri ku black market. Ekiweke chiri chiringa nuclear, very deadly. Ekiweke chibo chitoka mu chiteka mu store muri obabinyebwa obabinyebwa obabijanjalo obamwanyo obabiji muri kabuka kingiramu. It scares all the gund urwangu ryayi ado ngije chiunyamu chisinga kama mwaka chisinga chi, but it seems bwe kiba kiwunya kiyingiza ne gundi yakyo mu bintu bino ebyokulya kibatawanya. Kasoli wa Uganda alimu ekiweke ekyo baleta ekiweko goba insects naye kyamaze ne kiyingira ne mu kasoli mu buwunga ndamu kiteeka kiri deadly era kyo era yinza okufa kakatebereza naye muzeyo alimba nnyo. Imagine aba Sudan abali mu situation who will welcome every food bajikebede. Why they are under United Nations nti bayina ebitongole byayo ebiyina ebyuma ebikebera. Somebody says ti obutwa bwe tulabyemu bukomewo bannayuganda babuli era bajjabuwa abaana b'amasomero babuli naye ino tuyina gwanga ekitegeeza emmere yeetaaga kuyiwa talina kukomawona mu Uganda ntitwaka bazoka bazokubebazoka. Because you cannot food is already this. Contaminated. It means omusajja starving. Ayagale mmere ajiganye. Ajiganye. Ato wakanotia. Dispatch a team of your experts. Bakebere mmere eyo. Engage a team of experts. Nabagamba musango gwahamu. Nti omulamuzi talina kyajja kukola. The solution kati banabalamuzi bagutidde. Timise tukwate. Habari mzima kuti dendi misa tu kuat, kwa kasaba tega dendi akatambi wekali, yekaliwa, akatambi kanga kaliwa bamba reserve, kenta mbala na kuni ukiria yangu, akatambi kanga, bagei baka kuli. Nzereero bya butambi bikiriza kubanga abakimi obutambi lyo mbalabiyeko. Kakati. Era miso. Yekola. Kakati. Nabagamba nti mwe muyina okola kiri kimu. Let him. And the bank agree on an international auditor. Kubanga Kahamu says, I paid these people. These people say, no. Ya kantimu wakendea mune zangu. But dokita wakalugiri. Achufude politiku.